Bwetwogera kati nga Mwami Yoweri Tibuhaburwa, Mwami Museveni amaanyi nno galabika nga gamuwedde by'abadde asuubira okutuusa obulabe ku Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, ate gye bigenda mu maaso alabika nga obulabe yagenda obwetuusaako kubanga bannamagye ab'enjawulo abakooye effujjo, akamanyiiro, obutategeera bwa mutabani we nabo bamusonzeemu olulyo ne bagamba nti ke kaseera yeewummuzeeko. Abantu bangi abakozesezza ensobi, abantu bangi ensi ebakyaye olw'okuba nti abatuma okukola ensobi mu mannya gaabwe ye ne yeesigala nga Patrick omulongoofu. Bw'atyo bwe bamala okugwa mu nsobi ate n'abasuula eri. Tulaba wano waliwo akasajja kano bakayita Frank Gashumba, kakoze ebizibu bingi, kakoze ensobi nnyingi, kakoze buli kimu. Naye mukwano gwange muganda yange gye kakomekeza nga kakola ensobi ate era n'ebizibu bigenda mu maaso okukeyongera. So baganda bange, mikwano gyange, twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti omukulu Frank Gashumba omukulu Mwami Museveni amagye gakooye akajanja ke, akamanyiiro, effugabbi n'obutawuliriza era ne bagamba nti ke kaseera naye emmundu bagimusonzeemu nga bw'agisonzaamu abaana ba National Unity Platform. Kankwe ku bigambo by'abamu. Mukono paka Kampala kikola. Kuba Nambooze yali bubi. Abantu baali bubi ne Nambooze yali bubi. Nambooze ebiseera ebyo ng'alinganga buno bukyala obutunda emiyembe ku Arua Park, nkuba nze mumanyi. Wulira, era mu bantu abatasaana criticizinga gavumenti eno, Nambooze taliniimu. Nambooze yennyini ye yagambako olumu one day nti abantu abatali lwaki mu Buganda mwe mwesimba abantu abalala. Eryo eddoboozi olirina? Nti ki? Yagambako one day lwaki mu Buganda mwe mwesimba abantu abatali Baganda. Era n'awa an example n'agamba nti batulageyo ekitundu kyonna mu Uganda Abaganda gye beesimba nga si Buganda. It was Nambooze. Kati yakyusizza. Lwaki yakyusizza? Yakyusizza ayala kadi ya Nupu. Buganda ekuba, NRM ekuba, opposition ya opposition ntegeeza bampuuga n'akabinja bakuba, nga ne internet ekuba. Gwe omulabi wa vidiyo eno, bw'oba tolaba era tosobola kuwunyiriza. Omanye ensonga lwaki Mukama yakuwa senses 5 nti emu bw'enafuwa kozesa ku ndala. Bw'oba tolaba tosobola kuwunyiriza. Frank Gashumba, siri nte nti we nakaaba jjo bwe ŋŋenda okukaaba leero. Nalowoozanga bwe ntyo kubanga nali mu society eyalina okundowoozesa bw'etyo. Ekirwadde kyali kuleeti ki mu kiseera ekyo? Oyinza okwesanga nga kyali kyakujjanjabira waka, nga tekinnatuuka ku level etwalibwa wa musawo, ng'essaawa eno kituuse ku level etwalibwa ew'omusawo nti kisusse ewaka. Bw'eba empiso yagendanga kabina nga bagiteekerako waka, kakati alina okugenda mu ddwaliro kumpi omubiri gwonna buli kitundu ne bakikuba empiso kubanga omubiri guweddewo olw'ekirwadde. So mu kiseera kiri ky'oyogereramu Honorable Betty Nambooze bakireke we yagambira nti Oweri yeesimba eri golowooza twali tukoze intermarriages mmeka zaali tezinnayandaala nnyo kisusse. Kyova olaba abaana ndowooza abazaaliddwa okuva mu myaka gya 2010 paka eno gye tuli, abaana ababi si bangi nnyo bw'ogeraageranya ku mulembe gwaffe ogwa muganda muganda, ogwa musoga musoga, ogwa munyolo munyolo. Abaana okuva ku mulembe ogwo mulimu amusaayi omutabike mungi. Kakati ensonga tekyali ya munju kuba Uganda yonna kati ffenna tufuuse ba munju. Bwe nsinkana omugunubbi tanneewala, nnyinza okuba mukoddomi wange oba nga ye mulamu wange. Bwe nsisinkana omunyankole takyansibira wabweru kojja w'abaana be. Kakati mu kiseera kino wano we tuli n'okusinziira ku ndwadde bweri tekyajjanjabira owaka nti buli omu ajjanjabire ewaabwe. Bannange buli omu ajjanjabire waasobola, kubanga kati abaana twezaddemu bakuze ne bannaffe. Nga mu kiseera kiri ojja kwesanga nga tewaaliwo bufumbo bwa intermarriage, kabira ebbiri okwewasa, nga kabira eba kabira emu. Kati abaana baffe bakuze, basomedde wano, be babalamusa obukulembeze. Ebukojja bwabwe oba gye bakulidde oba gye basomedde. Ate baddeyo nga batukiikidde ensingo. Nti kiki kojja kikomeko. Aŋŋambye nzire ku bujajja. Mbwera eri ne bwenfa banzika ku lusalosalo si waffe. Ku guno omulembe. Waliwo ekiseera we twali nga tulowooza nti bannaffe aba sayidi emu bali okke. Era nga n'olumu tugamba mutufuze maama. Naye ha, ala haula. Lwe baatubikkulira ku bbwa ly'omumwa nabo, lwe twamanya nti mwali baziyidde lyalimu ekivundo. Nabo baali bakukkuluma. Kakati abajeere n'abajeere, bannayuganda ne bannayuganda, luno olutalo terukyaliko regioni, kubanga Museveni bwe yali yakajja yagenda mu b'engulu abalango n'abasalaasala emimwa, n'agattikakaawo n'asokoola-sokoolamu ne mu wane wabayite ojooko abeerira baki abakyoli beŋŋamba ab'eggulu n'abasokoola emimwa. Kati n'agenda ne mu balango abeerira nayo n'atoolayo bw'atoolayo, eyo banyiiga. Wano e Buganda abaana baayo balinga bwana bwa nkoko, ng'omukulu ye Kamunye buli lunaku atoola. Ab'e Karamojja be twali tulowooza nti tebibakwatako beerundira bute bwabwe, nabo baabalumbayo. Kaakati bali eno mu kibuga bagoma, bagabana byakulya na kalooli. Kalooli tezikyali e Kampala nnabagamba. Abo abaana baatwala kasooli waazo. Ab'e Kasese abaali bakyali yadde yaddeko baabalumba misana ttuku nga n'enseera bano ne babatta n'emirambo ne bagirekawo musooke mutye nnyo, then ne babaziika mu kikungo. Golowooza abantu b'e Kasese abo abaana bwe baba nga baali b'e Kasese, waliwo yali tamanyi mulambo gwa mwana we? Lwaki baabaziika mu kikungo? Era baali baagala basigamu ki? Tugende empola. Ab'omwankole ne tulowooza nti bo bali bulungi ebbanga lyonna, kumbe bano bakkutira bukkutizi mu bo. Kakati essaawa eno region ki Museveni gy'atasobezza? Kubanga by then ne CBS teyatuukanga lira, teyasomokanga Buganda, tewaali mukutu gwa Buganda nti Katikkiro wa Buganda bali mu kwesikana gavumenti ebitojo olwa regional tie, ffe gye twayitanga regional tier. Ab'engulu tebaabimanyanga, nga n'ab'engulu ensonga zaabwe ezimu tetuzimanya. Kakati ku mulembe guno tuwuliziganye era tutegeeraganye nti ffenna bannange omusajja yatusina kyekimu, yajja tukozesa. Gwe yali akaaba wekkeeyo nti omusajja ntulugunya, era Abaganda be babiito n'Abaganda bakubikkulidde nti bakulimba nti batega obuyinza, naye wali entamu y'obuyinza wadde yaffe naye tetulyadde amagumba. N'ab'e Karamojja bakubikkulidde, abaana baabwe bali ku nguudo, embiriizi zibeera ezi ziti, nabo bakwebikkulidde. Kitegeeza kakati ekizibu ekituluma nga region, ekituluma nga Uganda, kisukkako ku biseera biri ekyatulumanga nga region nga tetuwuliziganya na bannaffe ku bizibu. Oyagala tusigale nga tukyarifaalinga Buganda azini Buganda, e Buganda, e Buganda, e Buganda. Kati nga ne Museveni yennyini gwe waleeta akukubira ekyo, kyekikulowoozesa nti ate ye oli omuyala taakukyayira ekyo. Mbategeeza bannange, bino byonna bye boogerako nga bannamboze bwe babyogeranga twabigezesanga, naye Nambooze waawa ayagala okukozesa formula y'emu etavaamu results ezanjawulo. Bw'oba olaba kisoboka mu kiseera kino, kiringa nga bw'onaabeera ku ssomero. Ffe twayimbanga obuyimba, omanyize mu bikwata mu ndago kusindika asitamye kuva mu buto. Bayitha yinza osobola n'okunvuma ne sikwanikula ne nkukubira ennongo. Bayimbanga oyagala kubeera ani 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 munnaffe otubulire. Omanyi kye nali njagala okubeera nze mu school choir? Nali pilot mulamba, tondabira wano ggenya, nabuusanga ennyonyi. Era nga kye nali njagala obba. Nsigale nga nkyalowooleza mu nnyonyi mwene ensi gye yanteeka. Oba ye yalowooza okubeera dokita ng'ali mu bwakadaama leero, asigale ng'akyakuba pulaani za bwa dokita, kyokka ng'ate ali mu bwakadaama yeerabira ezo surviving ave mu kiyumba nga mulamu. Ebirooto bikyuka okusinziira ku mirembe, okusinziira ku mbeera. Naye saagala mmwe bannayuganda bali eyo babakubye abantu bammwe nti bankwe. Ffe waliwo ekiseera we twadigidira Kalimba, nga sirowooza nti waliwo oluyimba olujja ne ndudigidirako okusinga Kalimba. Oyo Rachel Magola tulu terwampisa bulungi, naye era lwe lusinze. Mba nkyali awo wano wendi kwembase wennyini nakubutukawo akasajja yoli yoli yo. Oyagala nsigale nga nzina Kalimba ng'ate ntuuse ku Maama Mia? Ensi bw'ebeera ng'erina kye tuyita evolution, n'obwongo obulina okwereveetinga bwambuke ate bweyubule okusinziira ku nsi. Mpaawo ayinza kulokingira mu mukene nti gwalina mukene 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 mukene, ng'ate tawuni waali balya nnyama. Sigaana mukene yakukolera ku bizinga e Kalangala, naye wano wooli ekisinga okutunda bira tuyinza okuba tulina Kongo nga wano nkima yeekolawo. Kusinziira wooli ky'olina okuyimbirira n'okusinziira ku ekirwadde kituuseewa, ekirwadde kikuze kutuuka ku level ki. Enzijanjaba y'omusawo, I mean ennuma y'obulwadde ye sipiidi omusawo kwajjanjabira. Nguli amani basudde we yagambira nti omuntu bw'akugambanga nti nno twanguwe, pima sipiidi gy'akozesa naawe gy'ogoba. Eno sipiidi ya siriimu okutta yakabi, naffe batirimbulako twekubirize. Duli omusawo sipiidi gye yakozesanga okujjanjaba omulwadde wa siriimu gy'akyakozesa. Endwadde yakambuwala bw'eba nte yagwa n'eddalu. Situyinza oba esimattuse mu nju. Waliwo eyaabwe lwekuba omwana ng'olina okukuba enduulu neibajje, naye ng'ebirala obadde osobye kwasaganyiza era nga nabo bazimba ebikomera byabwe. Manyi saagala nze kikomera, sijja ekyo kibalimba. Abamu bazimba ebikomera byabwe, saagala kati yannyamba ki? Musota lwe gulibojja omwana wo oli kuba enduulu ng'olaba tewali budde bumutuusa mu ddwaliro, nga neighbour yasobola okumugayira kitaaba nga yakiinako idea, gwe tobirina oli wa mu kikomera. Amugayire kitaaba awandule ku butwa. Naye ng'ebirala byonna obadde olowooza osobola obyemalira, naye ekituufu kiri nti waliwo ekikusukkako, eno endwadde etususseeko. Kubanga n'abo be muwaana bwanika mu bigambo bye yagamba ekizibu kya Uganda Buganda. Kakati olw'okuba ye ali ku sayidi endyankuzibwi mu budde obwo kyekyali kimuyisaawo. Kati essaawa eno agambye aba opposition nti balabe ba buki ba Buganda. Kisaawa eno kyekimuyisaawo kubalwanya. Kati omulabe wo bw'aba amanyi okukyusa enzannya, ebiseera ebisinga tomukkiriza kukumanya nnyo kulemeza mu nzannya emu nti Abaganda we beeteeka babeeramu Kalimba. Abaganda n'Abanyolo bannabbanja ab'amafuta, Abanyolo ne bano abaana baffe ab'Ekkalamojja, Abakalamojja bali be baasalako emimwa ffe Abalaŋŋo. Aa, kati musonde busungu buli omu n'ekimukoleddwa yanja ensonga mujje tubaluke, kubanga amaanyi amatono gakola amaanyi amangi. Eryo eddaala erikomerera enju balipangisa bitundu bya miti, amaanyi amatono bwe geesika gatuuka waggulu. Kati batambuza ono muli wankwe, ono muli wankwe. Eyavaayo n'akola statement ffe ng'Abaganda, ffe ng'Abaganda you crush nga yatuwaana. Kati weevuye mugamba atusobola akyusizza, takyalina budde butukwatanga giraasi koyo tubembeekereza. Naye nga luli yayogeranga ati obukulembeze oba obufuzi oba strategy y'okubitwala teringa musungi gwa nju, kuba naaligambye tegulinga nnyumba n'ennaku zino ennyumba bazimodifyinga, naye teringa musingi gwa nju nti gwo bagugotamu oluvannyuma kuzimba. Aa, Obukulembeze bukyusa ekifaananyi eva okusinziira ku mulembe. Yensonga lwaki abalina satifirite ennaku zino mulina seereza gubaleke, kubanga kyekiriwo ate ekisobola bakolera ssente. Seereza kweyinza okukuweerereza konteyina bweri e Mombasa. Seereza satifirite tekyayinza kubimala. Gwe lwaki oyagala sisitimu yange ereme ku apudetinga ng'ebyobufuzi byapudetinze oba ng'endwadde emaze okuapudetinga eri ku 99% missioni zaayo okutuukiriza ffenna tubaluke tuveewo? Nga nkozeseza strategy eyo kuva dda okugirwanyisa, naye eganye. Tugezeeko ekirala, oba newankubadde amawule tegookya mutima, naye agali awamu ennyama terumwa. Temuwuliriza bano bagashumba, bano ba Buganda ekuba, oba abeeyita Buganda bakuba, opposition ya opposition ekuba, internet ekuba. Tetubanga tuli mu training esembayo nga bali mu kukuba bapuleya ba bateebye endobo oba badefenda aba basobola okudefendinga Messi bamulemaza endobo. Abamakkati ga balina okugusomba bagukusombera omuteebi ateeba endobo. Era lwaki kati ng'obudde bumpeddeko? Mwe mwe obudde buweddeyo, obudde buweddeyo, tetulina budde. Frank Gashumba, olina ekirala wewakonye nti yajja afaanana bubi, tayinza kwagala Museveni agende. Museveni yajja afaanana atya muyobota asooka kyamumalira? Bwe twagenda muya lule mwali mwalinga minisita w'ebyokwerinda, super minisita asobola osala okugwa kwa gavumenti ng'era teyamatira, n'agenda muyabinayisa naye n'atamatira n'agamba Obote esooka okomewoko, kubanga ye yali deputy chairman owa high commission yateekateeka okulonda, oba owa army commission yateekateeka okulonda. Lwaki tebyamumaliranga bwe kiba nti aa yajja afaanana atya? Ffe mwana Adamu tetukkuta, ffe abaana Adamu tuli babi nnyo, ate ng'era bwe butonde. Omwana Adamu bw'asaba Mukama akawundo olutuuka amaaso gaddamu kumulengeza benzi, kawundo agimanyizizza amaaso. Gwe bameka agamba nenfuna ekyana ekyo bwe nkifuna siddamu kwenda. Owulira buyimba omanyizizza amaaso nondaba ng'eyafeedinga nga bikyuse. Kakati tolowooza nti ebirooto bya Nambooze kubeera MP. Nambooze ayagala oba okubaako sipiika oba prime minister oba minisita, kyokka ate mu gavumenti entuufu gye yeereetera. Kati mbwe mulokompoke, nja kujja okusomesa ku kye bayita back pass ku defender n'ennyanda. Back pass defender gy'alina okukozesa ng'aguzza emabega. Omupiira ogudde emabega gutegeeza twetereeze tuddemu tulumbe. Oba oyagala gukkatira mu ggoolo tunaddamu tugende wali tugumanye naffe tugizzeewo. Ngamba nkolera mu negatiivu. Oluusi